Awagira NRM. Kyali kirina kuba bwekiti, yandibadde akiregisitalinga ng'ekibiina kye. Anti kiri muli. Kirimu NRM. Eh. Anti newe kyandibadde ate ekikulu ekirungi mu NRM tulina ate tutaagala. Twandikoze ejje eryaffe ne tufuna omwana anywedde enjaga ne tumusimba ku Ssewanyana. Ne tufuna eyakubwa amayirungi ne tumugamba gwe tugenda okuwa Kampala Central. Awo nali njagala bya violence ebyo ebitakwatagana. Eh. Eh, tufune Lord Mayor ng'asibye amalaasi, amaaso gamyuse. Ne tumugamba ffe gwe tuwagira. Ne basooka babisanya. Laba omuntu w'amasuuti nga Lukwago n'abisanya n'omunywi w'enjaga. Ebyo bye nali njagala. Naye maama. Kagamba mulaba okugamba omuntu ali wali ayambadde suuti ze. Eh, kati nga Museveni naye nga amuvuganya amulinnya atambuza n'attangira, okimanyi kye kitegeeza? Omanyi singa tuli ku world map, yeesimbye ku Museveni yenna yenna tategeerekeka, nga obeera n'akakoolako n'okubalaale n'otula wali n'okwata omutigo ogw'enjaga n'oyita abantu ne bajja ne ate bajja. Abo abayaye Kugamba mu kavuyo keereere. Kavuyo, ebyobufuzi tebiriimu mulamwa. Ffenna tuli mu kavuyo. Ate kati ow'amaviiri mwandibadde munoonya omulala. Mwandibadde yennyini omukulembeze waakyo. Anti talina bitabo. Talina bitabo. Kati tufunayo abalina ebitabo naye nga baavaako. Nga mupanze bapange. Kale ng'ono looya Ssemakadde bw'atyo. Nga gwe twanditadde ku bwa pulezidenti. N'ajja mu fuupu. N'avuganya Museveni. Ne tufunayo nga Komanda Mudogo n'ajja ku bwa Lord Mayor. Kati nze ne ŋŋenda e Makindye. Ugwe ogenda e Makindye? Ugwe ne bannange. Tufunayo abalina ebitabo, eh? Eh. Naye nga bagamba kuzoganya bannammwe. Tubazoganyeeko nabo bakiwulire. Kati Bobi alabe amugye ku bwa leaders of opposition amuggyeko nga muyaaye nnyo. Naye awulire we kiruma kye yakola Besigye. Awo we nali njagala naye maama. Baakabala bubi. Oyogedde ku pulezidenti wa NUP n'onkutula. Bannange. Bannange kyansesezaako omwana yagambye comment section bw'olaba agudde Agudde mu campaign naye ku lw'akalulu ajja pama bupami. Abaana comment section naye mwefuge mulimba. Naye omwana akola Ebyo ebigambo bitali essimu n'ekuva mu ngalo n'egwa. Okimanyi? Osoma comments era abantu bagamba simanya mu depressed, simanya biki, simanyi lwaki mubeerako. Gwe n'okwo. Genda mu comments ezo bwe zityo. Naye gundi ono gundi tabiraba, omusomesa w'Oluganda alabika tabiraba. Ani? Yayingira kikya w'Oluganda yayingira omukwano naye gumufukidde ekizibu. Yakabye n'amaziga. Abaana baakulira ku bajjajja baabwe bwe tutyo. Tuba twagala ebyaddala kati bwe bakukyawa. Naye mwana yakulira ku jjajja. Nze kyayitamu nkimanyi. Oyagala omuntu n'omwebikka. Ekituufu. Naye ali muzungu kyonna kye kiri obuvunaanyizibwa bwonna tasobola kubeera mafia. Kati oli ali muzungu. Mafia. Mafia. Ye yakulira ku jjajjaawe naye ate yayingira ekibuga bukyali. Kale ate ono teacher w'Oluganda. Yakakiyingira. Ku mukutu kwe tuli tweyanziza tweyanzege mwena abeekumira ku mukutu guno mwebale nnyo mwebale ddala. Tronas Media kwe tuli. Amanya Tronas. Nga ndi n'omwana muwala. Mwana mukazi. Ndi mukazi si mwana muwala. Mama Zaabu e Makindye. Maama wa Zaabu, maama wa Feeza. Nina abaana babiri, omu Zaabu omu Feeza. Lwaki olwo ng'osinziira ku ki? Ng'ogamba Feeza ne Zaabu. Nabakoowa amannya g'ebika. Wakoowa. Gasiza abaana ebizibu. Aye kisinziira n'agamuwadde. Kati taata wo kasooka okwata omwana n'amutuuma Nakalema. Ng'olaba alimuwadde tategeerekeka bulungi. Ng'ogamba nti ng'olimuggyako ng'omutuuma eddala. Oba natuuma ago. Ge g'ekika nno ge mannya gaabwe. Ii ky'ogamba mbu omu Zaabu. Omu Zaabu Shalom. Omulala Feeza Shine. Sigattako ddala. Bannange ntumirako abantu bonna abali mu mukwano naye nga tewali yeeguya munne. Mbatumiddeko. Ate eyo love yesinga okuwangaala. Nga mwena temweguya muntu. Kasobola n'omusajja nga omweguya nnyo oba nga omukazi omweguya nnyo, temuba temulwawo mwesa mangu. Bukya ku makya nga mwenna muvuddewo, naye obeera nga omu teyeeguya, lwe mufunye obudde lwe mwekubye. By the way, relationship gye njagala okubeeramu. Bukya ku makya ng'omu abuuka munne ng'agenda ku eh, mweddamu kweraba kawungeezi. Wofunye obudde w'omulowoozezzaako omulundi gumu mwezi w'omukubirako. Owaaye oli otya eyo? Eh, Leero nkubiddeko. Wangi? Eh, ngenda kusetolinga mu relationship bwetyo nga ndi naye nga buli omu abeera wuwe, ng'omusajja abeera eno nga n'omukazi abeera, nga nze mbeera n'omusajja abeera wuwe. Si byakubuli kasi. Mwezi nga gumu ne nkulabamu omulundi gumu ebiri. Si kwesiba nnyo ku muntu nga gwe wamuzaala. Mbatumiddeko mwenna. Kanaku n'omubeerako. Mwebale nnyo, mwebalire okweyagalira mu laavu bwetyo. Laavu eyo ebeera nnungi nnyo era gye njagala okubeeramu. Abakazi bwe batyo lwakuba nzibwe, naye tulina kubeera mu open relationship, buli omu ng'abeera bibye ne mubeera awo ne mujja ne mwerabako bwerabi. Ne ntumirako ne mukwano gwange Namulindwa nti munnaye gira otera oddeyo mangu mu USA okole ebintu byo. Addayo kakati bamu ye chance ey'okubiri yagaanye, kakati agenda kubeera asobola okwesimbawo ku lulwe ng'omuntu n'ayitamu Namulindwa. Anti tayagala menya mateeka ga amateeka g'ekibiina gatayagala kumenya gamuyambye eki? Anti yalayira yagamba mbu tagenda kumenya mateeka. Kati kyogamba mu USA okayokala gyayisobola ofunira emirembe. Anti gy'abadde amanyidde. Kati kankubuulire, eh, olaba abantu abali ku byeyo, teri muntu ali ku kyeyo agenda ku kyeyo okukola ng'alina emirembe e Uganda. Eh. Oba oli mu nsi ki, ekyo tekibaagaana okukikkiriza naye nga ge mazima. Oba oli mu nsi ki, okuggyako bano abagenda ossomerayo, era obalaba bamala osoma ne bamala ne badda. Naye bano nti ngenze kuyiriba, olaba omuyimbi abeera wakabi nga tava Uganda. It songs olumuggwako n'agwa ng'agenda ku kyeyo, ne bannamawulire bwe batyo. Njagala nga Shiba waali wano agende ku kyeyo atandike okukolera eyo, awo ejja okakaza nti ekyeyo kirungi. Naye bw'aba agenda Canada n'akumala n'akomawo wano, teri muntu agenda ku kyeyo ng'alina emirembe e Uganda. Tugambe mbu abannamawulire bonna be tulaba nga bagenze bamala kugwa, abatakyalina abatakyalina wakiddako. Naye olaba bamala kugwa ku politics ne basooka bagenda bamukuba akalu n'agenda eri, tewabeerayo bantu balina mirembe. Emirembe gyonna egisinga giri wano Uganda. Eyo bagamba simanyi Uganda third world country, simanyi erimu obwavu. Nze obwavu we buli e Uganda bwambula. Abantu bali emirundi 6 olunaku, bwogamba mbuno ate ng'eri ensi bagamba balina okulya mirundi. Uganda njavu nga toli Kampala, naye olaba e Kampala omuntu emmotoka kati zireese ebintu buli kimu. Ennamba emu tekyaweza na myezi 6. Luli twabeera ku nnamba emu emyaka egi 3 3 gyokka nno. Naye kati emyezi 6 ng'ennamba endala efuna abazigula bavaawa. Mwe temukyebuuza ekyo? Tubeera wali mu arcade, bannange abakazi ba arcade balya, batumiddeko mwenna. Bane bali abakazi, oh, bajjawa ssente? Eh. Otulya neighbor nga yakalya ng'ali ku mulundi gwakuna, naye nga gwe tonnafuna z'olya. Genda obuuze, genda okebere mu kitabo kya wooteeri. Babeera basobola toyinza kulya, alya breakfast akatogo ne bamwerako ne kyayi. Eh. Saawa 5 awo 4 n'atumya fruits. Eh. Awo 7 n'atumya emmere. Ow'obusera n'ayitawo n'obutunda n'abugula. Ekawuugezi n'atumya obuugi bwa soya. Tandika obeetegereze. N'addayo n'erya n'ewaka n'alya. Kati mwe abagamba mbu abantu b'e Kampala tebasobola ku affordinga 3 meals a day. Abantu balya 6 meals a day. Babuuzeeko ebitabo, ebitabo bano abananyini wooteeri. Basasula, ate singa ekyabamwongera. Kati mwe abantu abagamba Uganda, simanyi obwavu bulya Uganda, bonna babeereyo bambi. Ekyeyo tekibeerekekako. Wano we wasinga just bwavu. Kwegamba tugambe nti Namulindwa yali agambye waayo kanzire ku butaka. Yali leero alina kyadduka okuva e Kampala wano. Tasobola kuba nti yagenda mu mirembe bulembe. Gw'omanyi abaana baasala omugambo ku Walukaga. Mbu wano aliwo mu bukyamu. Kubanga ki? Mbu alina okubeera Nairobi. Ki ekimubeeza e Nairobi? Mbu alya ku asylum. Si munnayuganda wa Kampala. Yadduka kati yagenda. Alina obutuuze bwe obulala. Kati eri bw'aba nga alina okubeera mu Nairobi. Wano aliwo mu Kati bukyamu. ekitegeeza Walukaga ali ku Abaana kyeyo. baagamba bagenda kuwandiikira America nti omuntu waali enayasi. Si mutuuze we Uganda, yafuna obutuuze obulala. Eh, anti bw'odduka wano mu bukyamu nti waliwo oba gavumenti ekuyisa bubi, kitegeeza oba ogenze. Anti kati yagenda n'amala n'ajja, kati ali ku kyeyo. Nairobi, ali Nairobi. Tali wano. Walukaga. Kati wano yakukuta bukukusa natta. Ekiri e Uganda. Ku kyeyo. Abaana bagusala simanyi oba kituufu. Olaba kati lwakuba kale nti bamanyi naye abakulembeze abasinga abatufuga bali wano naye bali ku kyeyo. Si bannayuganda bajja kukuba kyeyo. Abasinga wano baliwo bali mu kukuba kyeyo. Bali ku kyeyo mu Uganda. Okay. Kali n'oyo naye bw'aba yafuna obutuuze bwe eri n'amala n'akomawo wano. Wano ali ku kyeyo agenda kwesimbawo. Yagamba siri ndekooti nasooka dduka n'agwa Nairobi. Olwatuuka Nairobi wano alinya bbaasi akamba akamba ekyaliyo. Bw'abanga akamba ekyaliyo naye ekyaliyo nga sikyagira. Akamba bbaasi. Teziriyo. Ezigenda Nairobi waliyo endala. Yasomba abantu Nairobi awo nga tewali atamanyi ku akamba naye kati oba kati bamanyi kuki? Simanyi. Siziba nnyo nnyo mu sitera nnyo okuba nnyo mu Uganda, njagala nnyo ewaffe osinga ewalala. Ntumiddeko abantu bonna mwenna abakola mu Gateway Bus muli mutya? Ne ntumirako abakyala bonna nga wafumbirwa omusajja naye nga gwe musajja ewaka. Nga yafumbirwa kati ate ne yeefuula nti ye yawasa. Ng'agamba abantu nti nafumbirwa naye nga ye yawasa. Kati nga bw'oba ogende Sokoleke. Ne kamalayo emboozi yange si gwe abatumidde nawe ojja tumira ababo. Kati nga bw'oba ogenda ewammwe ogula ebintu n'ogula sukaali n'ogula sabuni ogamba munnange omwami abaweereza naye nga mutuufu okimanyi gwe byegulidde. Mwebale nnyo okuddira omusajja oyo omuwa ekitiibwa naye ky'atalina. Ne ntumirako abasajja abakazi bonna ng'oli mu relationship y'abantu bana bawa alina abakazi basatu naye ng'oli contented. Abakazi b'ensinga okuwa ekitiibwa ba mirundi esatu mu Uganda. Asooka ye mukazi abeera n'omusajja naye ng'akimanyi bbaawe alina abakazi bana bataano naye nga yeeyagalira mu kifo kye, naye nga yeeyagalira mu kifo kye ng'akimanyi bbaawe agenda kunnyika ewa namba 1 anyululeyo, agenda annyika ewa namba 2 anyululeyo, amale annyike ewange namba 3 naye n'obeera ng'okyayagala omusajja oyo n'ofuna feelings. Wamma weebale kufumba. Feelings ezo bazijjawa? Omulala omusajja ng'okimanyi avudde eri annyisa eri agenda kunnyululayo annyike wano ewuwo naye n'ofuna feelings. Abasajja abakazi abo mbawa ekitiibwa. Kyogamba olya emmere? Njirya. Olya mu hoteri? Wali otuuseeko we bafumbira? Situukayo. Osimbanga layini y'embaga, emmere ey'embaga? Ngisimbanga. Kyogamba ejiiko esena yiyo yokka? Emmere ya njawulo ne kiri ekintu. Njawulo ki? Njawulo ki? Abakazi abo mbatumiddeko nnyo. Abookubiri. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Abakazi abookubiri ye mukazi eyawasa omusajja n'osigala ng'okyamuwa ekitiibwa nga bbaawo mwavu talina wadde ebisatu, gwamugulira engoye gwamuwe naye ng'okyamuwa ekitiibwa. Abakazi mmwe mbawa ekitiibwa era mbaagala nnyo kubanga bannange ekintu ekyo tekisobola tekisangika. N'obeeraawo ng'oyagala omusajja omwesiga naye ng'omufaako ng'omusajja ennyumba yo n'omwalira n'obuliri n'osigala kale ng'omuwa ekitiibwa kye eky'obusajja naye ate nga takiina kubanga ekitiibwa ky'obusajja. Wamma mwebale nnyo, mwebale ddala kubanga bano bannakapanka tebabisobola. Omukazi nera ngenda okujjukiza nti byonna byonna bikole naye bajja kukwendako ate ojja kumala ofe lweyagaddeeko ajja kufa pressure. Ne bw'onoobikola ebyo byonna byonna kale kola paati yo oleme kwekwasa naye wandibadde okola nnyo paati yo ng'omukazi n'otakola nnyo paati yo ng'omusajja. Owookusatu ye mukazi abeera ewaka ng'olabirira abaana ba muggyawo naye nga muggyawo akyali mulamu. Olina nga basatu. Naye gwe onosiga obukyayi mu bantu. Nedda, abakazi abo mbawa ekitiibwa. Kubanga ng'omukazi maama w'abaana abo akyali mulamu gy'ali ng'okimanyi gy'ali naye nga gwe alabirira abaana abo. Sirasiga kisajja sibawa kitiibwa. Nkola njogera bintu bye sitasobola kukola nga ali omukazi mukola. Kubanga nze okulabirira omwana wa muggya wange. Obwo bino bintu bisatu. Kitaawe w'omwana alina sooka kundaga malaalo ga nnyina. Oyo omutwala ng'owange. Gwe kasondetera omwana wa muggya nga omulabirira kakasa okulaba nti ondaze amalaalo ga nnyina we gali. Ne baba bamuziika ewaabwe ajja kutwalayo nti ogandaga oyo omwana ajja mwagala nnyo ng'owange. Ekyokubiri, maama w'omwana oyo bw'oba omumpadde omumpa ne full responsibility ne woba ojjewako mulaba tolina Kwata lugoyo mbu olumu emuleetedde mwana wange odaddu wanze ze alina oddumuwa. Talina kujja wammwe nti simayage, alina kumanya bukojja bwewaffe mba mu Eh? owunize. Wangi? Eh, nze bwe ŋŋenda ewaffe mu kyalo ŋŋenda naye, era baganda bange bayita kojja, awo mba naye. Tolina mupiika, waba owulira ng'oyagala mulaba, jangu obeereko ewaka ennaku z'oyagala omale ogende. Asule mu nnyumba omwo? Asulemu bw'aba ayagala. Omuyiro Siina buzibu. Omuyiro olwejje lw'amazzi. Nze siina bbuba ku musajja. Nze ebbuba eryange liri ku baana bange na ssente. Osobola kwazikamu ku musajja wo? Nsobola emirundi 10. Nze ndagala siina bbuba ku musajja. Ebbuba lirina ku baana na Tandise ssente. okweraliikirira. Ate Kugamba obuzibu kukwata ku nsawo yo. Ssente, njagala ddala ssente. Kati kankuuli abasajja bano batwemalizaamu bwerere, pressure nezikukuba. Akantu ako tekaggwerera, si mmumbwa. Singa yali kaggwerera. Kati biri by'obadde ogamba kujja wano, kujja wano, kuteeka wano. Yes, obukyafu obwo mba sikwesiga mukazi oyo gye bavudde, feelings mba nzijja wa? Nzikuŋŋaanya nti ezo nenyumirwa ekikolwa ky'omukwano ekyo ng'ate nkimanyi wavudde eri ky'okoze eri. Baba ajja tyabo nze mbawa ekitiibwa. Gwe n'obeera ng'omusajja omulinda lwakuna. Kale bw'oyima ku lwokusatu okola otya? Oba okyali awo n'alwalirayo. N'amalayo wiiki. Alina omumalayo wiiki. Ate oba oli awo aba yakagenda n'alwala ne bamutwala ku kitanda n'amalayo omwezi. Kati addamu obuto. Simanyi na watandikira. Nze abasajja abakazi bwe batyo mbawa ekitiibwa. Mbawa ekitiibwa. Baaja ti mwenna mbatumiddeko nti muli mutya. Abakazi abalabirira abaana b'abajja baabwe nga nnyina akyali mulamu akyassa ali mu kiraabu gw'oli ku kitanda nti omwana wa nnyoko, omwana wa, omwana wa, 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 wa muggyawo yalwadde. Oli ku kitanda nnyina ali mu kiraabu. Yeeyagala. Abakazi abo, abakazi abafumba ne bajja baabwe ng'alina emirembe, n'abakazi abalabirira abasajja. Ebyo ebintu bisatu. Olaba ng'omukazi abikola, kale no waliyo byonna ng'abikola. Kwoleka abantu bagende bawagire Maureen Nantume mu My Story concert ku Serena Hotel. Ddi? Nga 21 Yakuwadde November. ez'akalango. Wali Maureen. Siranga bya Kyali, bwereere. kyali. Kyaliwo. Ayi, Kyali. Kale bannange mugende muwagireko Maureen. Naye ne bw'otabakowoola bagenda kujja. Abakazi abalina ebizibu bangi bagenda mu ezo show. Zibeera za kumalako stress. Kale waliyo ennyimba kintu ky'oyingidde kiringa ng'olwo oluyimba lukumye omukazi mu bufumbo tayinza tagenda mu show. Ng'aku-, afumbideko olwo oluyimba. Aba, gwe lwaki bajuza Serena? Luyimba ki? Yeetaaga kino kiyungu ogenze kufumba omukka ne bagweyonge. Bwe abaana b'omwami obaagala ng'akabe muto omuwenga ekitiibwa ii. Abakazi abo balimba, balimbamu olumu. Kati abafumbidde kwowula oluyimba bangi. So sho ejja kujjuza ne bw'otabakubira kalango. Obvious bagenda kubeerayo. Gamba ebyokola- Wali abantu bwe batyo. Abo abantu bakusaasira ba Maureen baani balina abawagizi baabwe abaliyo ng'amufiirako tamuvaako. So ne tutabakowoola nnyo, bagenda kubeerayo. Obadde ogamba ani? Namulindwa. Namulindwa alina ssente. Ne bw'ataddayo ku kyeyo. Wuuyo yagize ennyimba za bbaawe. Kyokka ekinsesa ku Namulindwa, yagambye talikwata mwana muwa kitaawe wadde omulabako. Ate ennyumba azaagala kati bye biki ebyo? Baziko baakola bonna. Ayagala zizi. Ngaani kati amuyita atya omusajja? Anti yali. Yali alina bw'amuyita, kati alina bw'amuyita. Kubanga omwana yabagala tasobola mumuwa. Abakazi kino ekintu ng'omusajja alabirira omwana nga toyagala waayo omusajja, mwana wa musajja. Kiba kiki ekyo? Oyagala obuyambi ate toyagala kuwaayo mwana. Aba mutemu asinga n'ekkoni. Okukweyagaliza kw'abakazi. Awo kawokawoka we ŋŋambira abasajja abamu. Omugambye omukazi okumanya naawe okumanya nga wanywa butto mpa omwana wange mbeereko naye wiiki. N'ogamba sijja mukwate fizi n'amukusaba naawe n'omuwaayo. Tolaba nga abasajja abamu balinga be baapama mbongo. Kati oba owaayo waayo. Omwana wange naawe. Ne school fees ogamba ono tamuwaayo? Tamumuwa, baba tamumuwa. Aba amuwa waaki? Awo kawokawoka we nkola ki? We mpolereza ku basajja. Osasula school fees ate omwana tebakkiriza mukuwa. Kati oba osasula waaki? Omwana alina kubeera ne wange naawe. Tulina mukuza babiri. Nawulira omusajja mukazi juzi ng'alajja namba omusajja bayawukana naye amusaba abaana, amini aba amusaba school fees. Naye buli wakasa amukubira nga kassa essimu agiraba ti nti mamma Zaabu yakubye. Alo, esooka oleete amagulu. Ah, ate ako kaba kamanyiiro. Awo awo mbaweerera. Awo toyitawo. Nga taata w'abaana yabazaala eh. Ayagala sooka muwaku asooke mpe fees awo mbaweera naye waaba mulala ng'oba HM eh. Owa eh. Nga si abazaale bananyini masomero. Nga lwaki mwana bagenda somera bwereere fees ozimanyi ggwe kati wawayo afu vidiyo etuuse omutima gutuli mu bbanga ng'owooza mbu bw'aba kitaawe nti sooka ompe fees sooka ompeeko nsooke nkuwe fees awo sikuwa naye waabeera muntu mulala nga nina muwa n'aweerera abaana awo nkikola naye oyagala 24 hours nzibeerawo. Kwegamba osobola n'okumufumbirwa eh, anti ze 24 hours olwo ogenze mu 48 eh, omwana asome omwana asome nze nsobola okukola buli kimu kyonna ku lw'abaana bange eh. nekuba kutta muntu nsobola kulw'abaana kulw'abaana abaana bange bantu bokka basobola okunzisisa omuntu ne bagamba nti omwana wo mulwadde naye okuwona ogenda kutta kusalako omutwe gwo bwengukima ogugo nga seebuuzizza nako ku muntu yenna. Abawagizi ba Kimenke mwenna, Kimenke, Mafia Boss, Fangoni Forest, Fangoni Soldier, simanyi biki. CEO, CEO, President wa FUP, President wa FUP. N'ekibiina nga lwaki? Naye banange ekibiina ekyo kyatukola bubi. Okimanyi sala kirina vibe, singa omanyi kyekikutteyo kati. Eh. Simanyi lwaki teyakabala oba yatya Museveni. Ate siyandifunye amusupportinga. Anti ekibiina. Eh, Fangoni buli lunaku akiboga. Kubanga ku gundi ku, ku nupu envuya gy'evuya singa ffe abafuupu ffe tuliwo. Aya bagamba ya adna ekintu kibiina kyakulembera mm. Naye bw'aba nga agambye nti ekibiina ekyo agenze muli awagira NRM kyali kirina kuba bwekiti yandibadde akirigisitalinga ng'ekibiina kye anti kiri muli kirimu NRM hey. Eh. Anti newe kyandibadde ate ekikulu ekirungi mu NRM tulina ate tutaagala twandikoze ejja eryaffe ne tufuna omwana anywedde enjaga ne tumusimba ku ssewanyana ne tufuna eyakuwa amayirungi ne tumugamba gwe tugenda okuwa Kampala Central awe nali njagala bya violence ebyo ebitakwatagana eh. Eh, tufune Lord Mayor ng'asibye amalaasi amaaso gamyusi ne tumugamba ffe gwe tuwagira ne basooka babisanya laba omuntu w'amasuuti nga Lukwago n'abisanya n'omunywi w'enjaga ebyo bye nali njagala naye maama kagamba mulaba kugamba omuntu ali wali ayambadde suuti ze eh, kati nga Museveni naye nga amuvuganya amulinnya atambuza nattangira okimanyi kyekitegeeza omanyi singa tuli ku world map yesimbye ku Museveni yenna yina tategeerekeka nga obeera n'akakoolako n'okubalaale n'otula wali n'okwata omutigo ogw'enjaga n'oyita abantu ne bajja ate bajja ah! Kugamba mu kavuyo keereere kavuyo ebyobufuzi tebiriimu mulamwa ffenna tuli mu kavuyo ate kati ow'amaviiri mwandibadde munoonya omulala mwandibadde yennyini omukulembeze waakyo talina bitabo talina bitabo kati tufunayo abalina ebitabo naye nga baavaako nga mupanze bapange kale ng'ono looya Ssemakadde bw'atyo eh. nga gwe twanditadde ku bwa pulezidenti n'ajja mu fuupu n'avuganya Museveni ne tufunayo nga komanda Mudoogo n'ajja ku bwa Lord Mayor kati nze ne ŋŋenda e Makindye. Ugwe ogenda e Makindye? Mm. Ugwe ne bannange tufunayo abalina ebitabo eh? eh. Naye nga bagamba kuzoganya bannammwe tubazoganyeeko nabo bakiwulire kati Bobi alabe amugye ku bwa leaders of opposition amugyeko nga muyaaye nnyo naye awulire we kiruma kyeyakola Besigye awo we nali njagala naye maama bakabala bubi oyogedde ku pulezidenti wa NUP n'onkutula bannange bannange kyanzisezako omwana yagambye comment section bw'olaba agudde agudde mu campaign naye ku lwakalulu ajja pama bupami abaana comment section naye mwefuge mulimba naye omwana akola ebyo ebigambo bitayimi esimu nekuva mu ngalo negwa okimanyi eh. Osoma comments era abantu bagamba simanyi am depressed simanyi biki simanyi lwaki mubeerako gwe nokwa genda mu comments ezo bwe zityo naye gundi ono gundi tabiraba omusomesa w'oluganda alabika tabiraba ani Yayingira kikya w'oluganda, yayingira omukwano naye gumufukidde ekizibu. Yakabye n'amaziga. Abaana abakulira ku bajjajja baabwe bwe tutyo tuba twagala ebyaddala, kati bwe bakukyawa mwana yakulira ku jjajja, nze kyayitamu kimanyi oyagala omuntu n'omwebikka ekituufu, naye ali muzungu kyonna kyekiri obuvunaanyizibwa bwonna tasobola kubeera mafia. Kati oli ali muzungu mafia, mafia ye yakulira ku jjajjaawe, naye ate yayingira ekibuga bukyali. Kati ate ono tica w'oluganda yakakiyingira ayogera nera omulaba alinga mwana wa jjajja yenna yenna yenna. Love bwetyo, oyagala omuntu n'akukyawa. Ali muzungu obuvunaanyizibwa bubwo tojjako liiso. Nina ex wange owedda yaŋŋambanga, naye kale singa Fiona asobola okubeera naawe, ne banaye nsobola kubeera naawe, nakyawa. Kati bw'afuna ebizibu nga nkubira, kale nabeeranga naawe ngo bane abasajja tebamanyi kye baagala, abeerawo ng'obwongo oba bakyo babanywa butto, simanyi, abasajja tebamanyi kye baagala. Kali relationship yokka lanki abakazi n'abasajja bonna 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 bonna. Kati olaba oyo omusomesa w'oluganda bambi ayika abadde ayagala omuwala ng'alaba mulungi ng'amwemaliddeyo ng'alaba yasinga, naye bwe yamaze omukyala nayesa omulaba nti alina ennyindo emulinga akataasa, alina omutwe gumulinga Wakiso district. Yamugambye mubi nnyo, oli mubi nnyo, oli mubi nnyo, ali muzungu totemya kubanga musomesa saawa yonna tuyinza omusanga ng'ali mu nnyumba ng'akaze. Tasobola kukala, tasobola kasooba noyogera ku kintu kiba kizibu kyakutta. Ebintu bitta abantu nga tabyogeddeeko. Naye gwe buli wabula ekintu vaayo okyogereko, oba okibuulidde ani, oba okibuulidde ani, kasa kikuvaamu mu mutima n'okifulumya. Abantu abamu bagamba tuba n'ebizibu bingi naye tetukogga, tusigala nga we tuli, nti ebizibu tubyogerako. Naye bw'okisigaza mu mutima awo oba ojja kufa nakyo. Waba nti yafudde yabadde mu nnyumba, bakukyobuulireko abantu nga basatu oba bakugeya, bwe kiba kikuvudde ku mutima oba okyogeddeko. Kati engeri gye yakyogeddeko tayinza kukola ki, naye naffe twaliwo. Naye ali muzungu omusajja muyambe, kubanga gwe wamuteeka mu mbeere gw'omulaze n'obuwala. Omusomesa w'oluganda yali tamanyi n'abakazi. Nga tabamanyi atya? Yali abamanyi, jasi yabeeyalira n'abeebikka. N'alowooza nfunye bantu. Love obudde buno olina kuteekayo bwongo si mutima. Bwe oteekayo omutima obonaabona nnyo. Bambi musomesa w'oluganda teyamanya nti abakazi batemu, batugumbuzi. Naye abantu abalala bakola interview nga balina obwokunywa, abantu tebatundawo byakunywa. Era naffe tukola nga bali abalala nga tuteeka wano obwokunywa ne tunywa. Sibalaba. Balaba. Waliwo omukazi akola afaanana afaanana embadi ya Calvin, anyirira bitya, naye akola mu bbaala. Yaleese akembadi naye yaleese obuzibu. Calvin ki? Calvin ono bawa embadi, tomumanyi? Ono awaana omukazi nga ki? Awaana omukazi, omukazi omulungi. Agira muwaana abasinga abavuma omukazi, abantu bonna bonna abavuma embadi ya Calvin abasinga bagyegomba. Abakazi bangi bamwegomba. Teri single mother tayagala kuddamu, olaba teri single mother atayagala kufuna musajja amwagala nga Calvin wayagala mukazi we. Ate abasinga bavuma muvume, okimanyi ekyo? Ba single mother wazaalako naye ye akazaala bana mu basajja basatu, naye avuma mukazi munne lwakuba yafayirize love. Naye entalo za love nga zitabuse ku social media. Ate tulina ki ekirala mu Uganda ng'oggyeko love? Kati abantu bonna bakaaba, twali tulowooza abakazi Plan B abadde yakava mu maziga akaaba, ne kakati akyali mu kukaaba mbu ali mu kunoonya musajja. Kakati gundi musomesa w'oluganda watuswazizza, abaana onoobayimiriramu otya osomese? Abasajja bakaabira ddala. Kutokaabira nako love? Siina ndabika. Tosobola byogera wano, naye wali okaabyako ku maziga. Abasajja bakaba, omusajja ow'ekitiibwa n'olubuto n'omulala ng'akaabya. Nkusiba nze, nkusiba. Wakaabako? Sikaabangako. Tosobola byogera. Nze siina. Kali nno ng'abasajja, omusajja alina love eyaddala be basinga n'okukaaba. Anti twamulabye. Si yoyo yekka, bangi abasajja bakaabira ddala ddala ddala, abakazi n'akaabira ddala. Osi nga ndaba ogenda kumpa obutwa. Ekirungo nga kyanoga. Ebirungo bya njawulo, mulowooza mbu abakazi be bamu, naye si be bamu. Singa abakazi be bamu, singa ffenna baatukuba embaga. Singa ffenna baatukuba embaga. Kale abeewozaako. Nze saagala mbaga, nze embaga yantama. Teri mukazi atayagala mbaga, tuba twekaza. Tuba twekaza, bajagala. Teri atayagala samba gawuni. Aye abakazi abasinga ekibagaza embaga si lwakuba bayagala omusajja. Kulumya ba ex, kulumya bakazini ba bamuwalana, kulumya muka kitaawe. Ebyo byebifosingisa abasajja, abakazi bannange embaga, embaga. Yali agamba siyinza kufumbirwa. Abali bamwita malaaya, yeetunda, kati mbasoose mu bufumbo. Byebyo byagaza abakazi embaga. Tewali gogolaki embaga ezimu bamala okwanjula neggwawo. Ndi mubi. Kati mwe abalungi mbalese ku lujja. Kati nga nze accident ali neefuna omuntu ampasa, simanyi kibeera ku kyalo, kubanga nze nja kuba MC w'omukolo gwange, kubanga nina okulangira omukomo nga ndi mugole, naye nga nze MC. MC tompa amateeka mbu ate yita wano, nina oyita wonna wenjagala. Nze ku mbaga yange weŋŋamba nti njagala kuyita wano, mulumi oyo nina oyitawo. Gwe sikukwata kazi ddala omugole yita eno, nedda, guno omukolo si gwo, guba gwange. Nina okulangira abantu ku makya, nkeera ku makya ng'omukyalo. Oba tofuuse musajja olwo? Guba gwange omukolo, guba gwange, eri eba mbaga yange. Lwaki oba ompeerako amateeka? Abamu katumwa nno andeetera amateeka. Embaga yange tejja kola bwoti omukono, lwaki ngukola nti nze njagala gukola nti? Eri embaga eba yange, tolina kundagira. Siriwo okusanyusa mwe mbu munyumirwe mwabazze okundaba. Nze alina okwesanyusa. Ah. Kati ebyo bikazi, ebyo byenkugambye, abakazi abasinga bye baagala, aba alina ekiruyi kye. Kati nze nina ekiruyi kyange ekindiku. Eh? Olaba okulaga musajja mu kamera love, ng'owooza love, kumba alina baalumya. Kuposinga musajja mu kaseera, bannange my husband ndi muwa mmere, golowooza bambi akwagala, bambi omusajja, omukazi anjagala, kumbe ayina kigendererwa kye kirala. Lwaki ogamba ebiseera ebisinga obeera n'omukazi, obeera n'omukazi emyaka 10, ogw'e 11 n'omwanjula, omwaka oguddako ne mwawukana? Baba bagamba muddogo, teri baddogo, teri. Mission yeba yawedde. Abamu nga mugamba muddogo, bambi ddogo, baloze omukolo. Teri aloga mukolo. Oli omukazi kimubeera mbwongo. Nze ne mmala okwanjula ne mbalagako ofubo ne bwe buggwawo, era akasomala omumwanjula abasinga batalina kyakwetaaza. Mission ewedde. Gage. Ah, naye banna, eh? Okubira banna amasimu ng'osonda, bannange tusonde omukazi, tusonde omukazi. Kwegamba omukolo gwe singa nali musajja sandi, obusajja sandi busobodde. Eh, ane Katonda aba yakiraba nagamba munna. Katonda ebintu bye yalaba naŋŋamba ono omukazi kamu, kubanga nze singa nali muddugavu nandyeyulusizza. So waliwo ebitundu by'omubiri gwange nga sisobola bigumiikiriza kuba biddugavu. Kati ng'ebisambi, sandigumiikiriza bisambi biddugavu, era nze nandyeyerusizza, akiri nandyerusizaako ebisambi eno part yewaggulu, kubanga njagala nnyo okunama, njagala nnyo okwambala ebimpi. Kati nga ebisambi biddugavu nga mbiraga abantu, kale simanyi. Naye bagamba tebyeruka. Byeruka. Oli wabikuuta. Nze Katonda singa yantonda ndi muddugavu, nandikutte mu kizigo straight yaabwe. Waliwo part zesasobola kugumiikiriza kulaba nga nzirugavu ku mubiri gwange. Naye bagamba ekisambi tekyeruka. Singa Katonda teyantonda nabbina, nandiryambadde. Kati mbu nga ntambula nga sibigula, mpitewa? Kati gwe kyogamba bali abatalina, waliwo gwe nalabye nga bagamba mbu akagwerera. Kyogamba wa salute abo abakazi abanyuma nga tolina bbina n'oyambala n'onyuma, bakola nti annange kuki ekigenda okunyuma ku mubiri gwo nga tolina bbina? Nze nandiyambadde, era bweba sajale nandinoonyeza sente neŋŋenda naye banteekako amasavu g'ente mukabina, naye nga kwekali olumu neetuulaawo neneerabamu, naye nga ne bannange, kati singa nali muddugavu nga siina bbina, nandibadde ntya mu nsi muno? Nanditambudde kali mugatambula nga sibigula. Eh? Ekyo kikuyisa bubi. Nandiguze emmotoka nga bukyali. Nandisondedde emmotoka. Ebintu Nva waka bibiri. mu mmotoka paka ku mulimu. Ebintu bibiri. Bina. N'ebisambi ebiddugavu. Sifaayo face, face enzirugavu by the way njagala. Eh. Naye ebisambi ebiddugavu byo nali sisobola bigumiikiriza. Nandibyerusiza. Kyokka nno abaana bange baddugavu kati oba nnaabakola nti? Nange. Anti bo balina bye baagala si yeggwe. Kwegamba okuuteko. Nkuutako. Funayo ebikebe byange nga nsiga ku bisambi bwokka neno waggulu ku mabeere. Ebyo tebirina kubeera biddugavu. Oh. Bisambi bibeera bitya ebiddugavu? Sandibigumiikiriza. Naye ab'ebizigo bandi. Wandibigumiikiriza ng'oyambala biwanvu. Aye mba nina okweyambula ne nderabako mu ndabirwamu. Nze mbeera waka kumpi mba bwereere lunaku lulamba. Mba ndibeera mu ndabirwamu. Nze ekisooka mu nnyumba yange mmira. Eva wansi mpaka waggulu. Wonna ate nnyinza okuba nemmira wano nga nemmira endala wali. Siba bwe nkyuka eno sirina ate kukyuka eno. Mba nina okuba nga njagala nnyo okweraba. Kati nandyerabye ntya nga bya black. Ha! Mukama yantaasa. Nga n'ebbina tekuli. Maama Mukama yantaasa. Ate simanyi kino kituliko. Aliyo Mukama abulako kimu kumpa ku ssente naye ebisigadde yantaasa. Yagezaako bambi okumponya. Oh! Osaana mwebaza. Sirina kye mwebaza nnyo nga tannampa ssente naawe. Ampeeyo ku ssente. Kwateko ku ssente ne bwe ziba ntonotono nga si nnyingi. Wuuno omwana ndowooza mwenna muwulidde. Ah! Kibi kyolaba gwe ebisambi ebyeru tebikukolera. Nga binkolera ki nga bya kizigo? Ekyeru kiba kyeru. Nze saagala. Toyagala bisambi bya kizigo. Saagala kintu kijingirire, njagala original. Tewanditegedde kino bya kizigo. Ntegeera. Ate otegeera otya? Waliwo we kitatukula. Kale ebizigo byajja. Olaba wano waliwo evviivi. Ebibi tebitukula. Ah! Biki by'oliko? Ennaku zino byeruka, buli kimu kyeruka. Banywa bunywi, onywa bunywi. Naye ng'ofa ki? Ng'ofa ki? Ebisambi ebiddugavu tebibeereka nabyo. Ekyo mugenda kuyomba, mugenda kukola ki? Waliyo engoye z'otagenda kwambala. Kale waliwo abakazi abaddugavu be nandikugerezaako nekugerezaako ne ku balala naye bajja kunnumba. Naye nandibadde nkugerezaako. Era beetegedde. Kale aba Shiba, Shiba ne bw'abeera bwereere, ango yonna gy'ajjiddemu. Anyuma. Wamweru. Anyuma. Naye singa Shiba yali akunama bw'atyo nga muddugavu, singa ebivumo byafuna. Kati ng'ako ke yagezegezeemu. Jjukira luli ng'akyali mutini yali ama. Kati ng'ako ke yagezegezeemu naye nga paati zonna nzirugavu. Naye bannaye kambabuuza abali eyo mu comment section mutubuulire, obuddugavu bubi? Si bubi naye tebunyuma. Kiringa okuba omwavu. Okuba omwavu si kibi. Ekyo kibi. Si kibi. Kibi. Si kibi naye tekisaanira. Kibi. Ekyo kibi. Obuddugavu si bubi naye tebunyuma. Naddala kati kati nga gwe oli muddugavu nga gwe bba wange nange nga ndi muddugavu kati tubeera tutya? Ng'olaba tuba tunyuma. Mwenna bwe omukazi alina okuba nga atangaalamu. Nze mukyala wange muddugavu. Naye ate munyuma. Mama abaana nkutumiddeko wama. Naye ate mwenna muli baddugavu naye ate munyuma. Nga lwaki tetunyuma? Mujje mwekwate bwe muti mutule bwe muti mu ndabirwamu babiri olaba bamunaamunyuma. Tebanyuma, baba tebanyuma. Naye lwakuba muba mwekaza oba gwe wasiima y'oyo. Naye kati kapo ng'omukazi mukati nga Bebe Cool ne mukazi we. Badde anti kapo ono omukazi ono musajja banguwa okwawukana. Nina ekyana kitumanyidde ku makya. Babi ne Bobi, era Babi ayawukanako ku bbaawe. Museveni ne mukazi we. Kale kati nkuwa kapo kati ezinyuma. Embadi ya Calvin ne mukazi we. Embadi ne bbawe embadi. Tolaba nti baawukana omukazi mweru. Olaba nti mukazi alina future z'omukazi ono musajja. Mbadde ngenda kuwaayo kapo endala naye kanjireke. Bajja giteekayo awo mu comment section. Nga tebakwatagana nga bageza nnyo kifoosiga naye nga ne baba bakubye ekifaananyi babiri olaba nti tekigatta. Mu buli ngeri omukazi aba alina okwawukanako ku mukazi ku musajja. Naye kati osanga omusajja ng'asinga Ate omusajja wabeera omweru ng'omukazi muddugavu. At least ate awo kikola. Kati nga w'olaba Phoebe ne bbaawe tolaba nti banyuma. Banyuma naye kati waliwo okusanga omuntu ng'asinga omukazi, omusajja asinga omukazi ebbina. Kati kapo kyeyo. Omusajja akola ki? Ng'omukazi asinga Kati nze baganda bange bonna beeru abalenzi, naye balina abakazi abaddugavu, naye olaba nti banyuma. Walina okubeerawo ekyawukanako, okitegeera? Ffe nga tulabye. Abasajja basinga abakazi baabwe amabina, kati ate ng'omusajja yabigula, kati n'ogamba couple kyeno. Ekituufu kiri nti omukazi olina okuba nebbina, olina okuba ng'ogyeko bino ebyamagezi biki biki, kale ebyomugenda ne mwekwasa mbu nawasiza magezi biki biki biki, naye ebbina lyo olina obba nalyo, sakira ati omusajja takusinga kubigula. Okay, kale naye maama, ebintu bizibu. Bizibu ki? Naye nga abakyala wamma nze mbatumidde, ntumiddeko abakyala mwenna abaddugavu. Ate abaddugavu balungi, tetubalinaako naffe buzibu. Nentumira ne couple nga ezo mwena muli baddugavu. Ng'eyiyo, sookera ku yiyo. Eh, ntumiddeko mukyala wange. Eh, gamba ntumiddeko couple yange. Ntumiddeko couple, ntumiddeko couple. Mwetumireko mwenna. Ntumiddeko couple yange nti muli mutya, mwebale mwenna abalinga nze. Nayo nendala couple z'otumira. A couple mwenna nga mumanyi nti omukyala n'omwami mwenna muli baddugavu. N'abaana bamwe. Twetumiddeko abaana baddugavu. Ati mwenna mubeeraawo nga muli. Omuddugavu kyeki? Ye muntu omuddugavu, kati nga ggwe oli muddugavu. Ate kyeki? Gwerabire kugulaba wano ofaanana naawe, laba bino bifaanana. Laba wano enjawulo. Kale tomanyiira, tokisussa. Kati yegwe muddugavu, yegwe muddugavu. Omuntu omuddugavu yeggwe, totala kubuuza example ndala. Naye nga nako abalala b'otumirako. Naye nga bambi mwenna abali mu byobufuzi tubaagala nnyo, mwebale nnyo, mwebale ddala, mulowooze ku ggwanga lyammwe sobole bye munaatukolera. Eggwanga lye bagenda kulowoozaako, mulowooze nnyo ku famire zammwe, mulowooze nnyo ku ssente. Bannange, wali ssente woba ogenda kobe muyimbi, bwe bakusasula wogenda leero, bwe bakusasula ng'ogendamu NRM ng'oyimba, bwe bakusasula mulegera okukola ebintu by'obwereere. Lekera okukola ebintu kyotafunamu ssente, kakibe ki, simanya mwoyo gwa ggwanga, simanya nkola. Teri mwoyo gwa ggwanga, teri muntu yali akoze ekintu kya bwereere n'asiimibwa mu nsi muno. Nagambako nali muto nga nina ekirooto ky'okukola, omanyi njagala nnyo oyamba abaana, organization. Kati n'abaana be nafuna nembeera nabo abo nemba owninga, then wanakolanga nayinanga follow ku Facebook, nenkola organization netutandikako no biiri gyesalinga, naye nebigaana. Kati nga tugenda netukuŋŋanya obusente netutwala ebintu ngoye biki nga tugabana abantu. Kalimu nateekayo ku status, omuntu naŋŋamba, "Twenago wenyini weetaaga buyambi, ate kati olina bw'oyamba, lwaki tobirekeraawo?" Emutuufu nagenda okiraba nga kiri nga nawe kenyini weetaaga obuyambi, n'obivaako. Nembivaako, naye bukyali wali abapikinga aba tukyalina abaana betuweerera, wali abapikingamu abaana nakati nga bakyabaweerera, naye leero nze yakitandika, kati mbeera proud olwekyo. Naye bino ebyokugendayo buli kaseera bukaseera bukaseera, ha yangago kenyini tonatuuka mu level eyamba, kyannuma kubanga nali nkitambuzza. Naye natuula wansi neŋŋamba, naye olwo nsasulayo half fees. Nange kenyini njagala buyambi. Neetaaga buyambi. Kati waliwo ekintu kye bagamba nga kifu naye nga kituufu, ng'olaba kiruma naye nga kituufu. Kati ekyo kye ŋŋamba abakulembeze bonna, simanyi ono agenda kujja, eggwanga, teri ggwanga ligenda kukyuka, ogenda sigala oli mwavu. Nga nera kitaawo bwe yali omwavu ne jjajjawo, nera nga bwe yali omwavu, naye nga jjajjawo okimanyi edda ku kyalo abeerayo nga famire nga tebalina mmere, naye nga kyetaagisa kyo kulima emmere maanyi kulima nafu ngewaka waliwo abaana nga muka nga 10, naye nga eva eyo famire teba na mmere, naye nga balina ennimiro, balina n'ensiko. Ng'emmese zibayingirira. Nga balina ennimiro ez'ensiko zebatalima, naye nga ewaka wabeerawo taata, wabeerawo maama, naye nga tebaba na mmere eva. Abo gye bali. Babeerangayo mu kyalo, kati mwebatakulira mu ne kakati gye bali. Kali neno ensi yeetibwa eri nti ffena tukolera ku makya netugenda ne tukola, nga tulina pulezidenti y'omu, omusana gwe gumu, enkuba bwetonnyewo newange etonnyayo, tulina essaawa ffenna 24 ku lunaku, naye gwe n'ofuna ssente n'ogula emmotoka nga nze sinnagifuna, naye nga ffenna tulina omutwe gumu ogumu. Kati eyo yensi mwe tuli. Teri gavumenti egenda kujja ekuwe sente, ekuwe buwinga ez'obwereere oba ekuyambe oba ekuweerere omwana, okuggyako ng'agenze mu kifo ekyo olina w'omuyita, osanga asobola okukuyamba olunaku olwo oba olulala. Bw'oba gw'owagira ng'omuwagira, okimanyi boyiiwo omuyinako akakwate oba mukwano gwo oba muganda wo, awagirira ne kampeyini osobola n'okufiirayo, naye nga tolina w'omuyita mbu okyusa nsi. Waliwo gwe nalabyemu nga bamugamba mbu agenda mu kampeyini emmotoka, agenda ne convoys zenkanankana n'eza prime minister, naye mbu lwaki tabagamba mazima, mmotoka ezo bazimuggyeko akiwulire ng'abana. N'ekirala, abeesimbyewo ate ne mwana ne mutusaba ssente tubasondere, ani yabatuma okwesimbawo? Mwe mwali mwesimbawo mutunde amayumba gammwe munoonye kampeyini. Mwategeera nti ogenda kwesimbawo emyaka 5 emabega, ng'okimanyi ogenda kwesimbawo, lwaki bulijjo tokuŋŋanya ssente za kalulu ate okutalaaga eggwanga, ate oyagala tukuwe ssente? Kati ffe tufuniramu waffe abazikuwa? Tuli bawagizi. Ogenda kunoonya kampeyini, lwaki totunda emmotoka yo, tunda ebintu byo, tunda ebyekijja kyewammwe ofune ssente za kampeyini, ate ffe tukuwa akalulu, ate tukakaddeko okukuwa akalulu okujja mu kampeyini, tulina okukulonda, ate tukuwe ne ssente? Anti mumwagala nnyo. Ate ofune abagagga, ofuneyo abagagga, abagagga batalina ssente za kukola, ofunayo omugagga n'afundinga kampeyini zo, naye ate si ffe, ffe abagenda era okukuwa akalulu. Se kati mulina ba sponsor already eyo ebweru nga bagenda kufundinga akalulu kammwe. Ezo tebazibala. Bawa akalulu. Ezo tebazibala. Kati wali obuzibu, tusobola kuŋŋamba nti njagala kulya mmere. Accountability yagaana, akolage nti eri bamuwadde $1,000. Ali kali bakuwe kati awo tosaba atambuza ebigere, oba funa essimu yo otuule ewuwo, teweetaaga transport, okubira kampeyini ku ssimu. Kuki? Ku ssimu yo, tekako live bwoti, ofune annyonnyola mu lukyolo, ogambe kati tuli aluwa. Ab'ebuddaka banaakiraba? Ab'ebuddaka nabo bafune essimu. Ate ab'ebugweri? Bonna nera ne bakiraba ne bakyaye, bonna bye bimu. Kati singa babadde nga singa babadde basigadde wano waka wano, kati ng'ekyabadde bandikirabye. Ekyaki ng'agudde, simanyi, saagala kukyayibwa bantu. Okola nakyayibwa ekika kyonna mu 2021, era kati otandise onjogere onvuga onzizeeyo, ekika kyonna kyankyawako ogwo omwaka. Nzijukira nga buli kizibu kintwala bagamba. Omulundi ogusembyeyo wano bwe tubadde wano, waŋŋamba mbusebo nti abantu abamu batya okulaga nti bali side eno oba side eno kubanga batya kubakyawa. Kakati gwe 2021 ekika kyonna kyakukyawa. Kyankyawa ne mu group ne banzijamu. Wali tokyateesa? Nali nteesa naye nga mbiwakanya, kati nga bagenda bateekayo bu vidiyo, simanya mukiisa eggwanga biki biki, Museveni abbe, nga bakuba nnyo Museveni, simanya si abantu biki biki. Kati lumu waliyo kojjaawe nagamba, gwe nga wabba ettaka lya, nembajjukiza nga oli ayagala kufuga ggwanga. Gwe wabba ettaka. Naye gwe bwoyinako olwedde oluganda, ye aganye okukola enguudo n'oteeka eddagala mu malwaliro, naye talina bwatuyita, naye gwe bwoyinako oluganda wabba ettaka lyabwe, kali ani mubi? Gamba noddira enjuki n'oziyiwamu amayinja. Oli omu yali yanoba, Museveni afuze bubi, ne mugamba, gwe omukazi we n'abaana babiri bakulema, famire yakulema y'abantu bana, naye olaba omuntu afuga abantu miliyoni 24 omwogerera buli lunaku. Oh. Kugamba 2021 n'ogendera awo bw'otyo. Ne bangoba mu WhatsApp group, ne banyiga left nga nkyakalanya, naye nga nali sibagamba mazima. Oli oyogera mazima. Olina omukazi n'abaana babiri, famire abakazi, omukazi omu n'abaana babiri, be bantu basatu bakulema okufuga amaka ne gakulemerera. N'omusajja afuga miliyoni na miliyoni z'abantu, obufumbo obukuleme, naye mbu njagala kukiikirira bakyala. Bakyala ki bwogenda okukiikirira ng'obufumbo bwakulema? Ebyo nzi byenjogera ebyamazima. Tolina mukazi naye munjagala kwesimba kuba MP. Nkulaba olina bwowalampa. Sirina gwe mpalampa, naye nze siyinza kulonda single mother kunkiikirira, sisobola, wadde nange nga ndi single mother. Famire ekulemye, obufumbo obukulemye, okulemye obukulema, genda ku bwokubiri. Eh, abasajja webali. Abasajja webali bangi, naye tosobola tulaga bbaawo, tosobola tulaga mukyalawo, tosobola tulaga baana bo, naye mbu njagala tukiikirira. Ogenda tukiikirira biki? Bagamba mbu abakazi balina muze nfirira bakyawula nga tulonda abantu atutegeera. Omuntu osobola kusobola famire, tosobola bufumbo, ebyo ogenda fuga otya abantu? Watuusa atya abantu 1000 nga famire y'abantu bana ekulemye? Ah! Bembagamba nga bagamba mbu njogera bubi. Tolina mukazi naye mbu njagala kwesimbawo ku bwa pulezidenti. Ofuga abantu 44 miliyoni 45 zogenda okukiikirira, naye nga abantu bana bakulemu, family y'abantu bana yakusookera ewuwo. Charity begins at home. Atali mufumbo weesimbawo ki? Bagamba mbu abakazi kujjako ng'ogenda kugamba bakazi kuva kati ogenda kati olaba omuntu wese kati nga chairman. Chairman okimanyi bamutwala ensonga z'obufumbo. Waliyo n'abakyala. Eh, naye nga bazimuleetera naye n'abakyala. Naye n'abakyala oyo ebiseera ebisinga n'abakyala alina kuba mufumbo, tebasobola kulonda n'abakyala nga nakyeyombekedde. Abeera n'abakyala batono, sirako n'abakyala nakyeyombekedde atise abannamwandu. N'abakyala bw'ekyalo kati ngenda kutwala nti otukole ki, otawuluze obufumbo bwakutabaganye. Beera mufumbo, beera ne famire eteredde ng'eya Bobi ne Babi, abaana bammwe tubamanyi, weesimbewo, tujja kukuwa akalulu. Omukulembeze w'eggwanga ne mukyala. Nze olaba MP wange, bwe mba ngenda okulonda MP nsooka kumanya mukazi we, famire ye, baana be, bwe bityo. Ate n'ekirala, olinga agamba mbu babatuleeterenga. Tulina okuba nga tukumanyi, naye gwe walemu obufumbo obwasooka n'obwokubiri n'obwokusatu, obwokuna, mbwozze kukiikirira bakyala. Mukyala wani gwogenda okukiikirira nga obufumbo bwakulema? Waliwo ebintu byetwejjamu naye nga tulina bibeera. Olaba tubeera mu buno obwa single mother, naye ekituufu tukimanyi tulina kuba mubufumbo. Ekituufu oba okimanyi, naye ng'okimanyi byagaana. Tuli ku mazima kati. Kakati kyogamba ono abaladde alwanira ennyumba oba kyekyamumisiza? Ah. Kati agenda kukiikirira ani? Simulumba, naye kati yani agenda okwesigisa n'akalulu ke? Ogenda tuuza otya olukiiko lw'ekyalo nga tosobola tuuza bbaawo mugamba nti tereera mu layini? Kati ate ono ayakawuka. Ono owa Kampala, kati nze nga nkwata akalulu kange nga nkamuwa omusajja omu, mulimu famire egi n'omusajja omu, bikulemye otutereeza mu Kampala. Nze charity begins at home. Naye kisingiza kunyumira. Nze bantu bagamba muno single mother yasinga okujja single mother, naye ba single mother ebyo ebikazi ebyadiba byebisinga okuwala n'abakazi bannaabwe. Nze nkimanyi. Kyembadde mwagaliza embazzi kibuyaga asudde. Tronas Dry Cleaning ebujuuko kyekyokuddamu kyo bya dry cleaning services. Twoza engoye za buli kika, emijozi, uniform, gomesi, amasuuti n'engoye z'emikolo zonna. Tusangibwa Bujuuko, Katete stage, awo ku kalongooti ku kkubo eridda ekyebando. Leeta engoye zo mu Tronas Dry Cleaning tukwoleze ku bbeeyi rayisi. Okumanya ebisingawo kuba ku 070 07 42 44 76. Tronas Dry Cleaning ebujuuko. Tronas Mart Store bakafulu mu kutunda emifaliso. Bakuleetedde emifaliso egy'omulembe egiriko galagala mufaliso gwa ssomero, omugongo ogukuluma, jangu mu Tronas Mart Store. Tutunda emifaliso okuva ku inchi 2.5 okutuukira ddala ku yinchi 8 ku 12. Tutunda pillow, blanketi, amasuuka n'ebipiira ebyambazo ku mifaliso biyite bimakintosh, beeyi entono. Tusangibwa Nansana Hoima Road, opposite Ivory ku Mayembe. Okumanya ebisingawo tukubire ku 077 2 75 7. Nadiba siri mufumbo, naye ate siwagirangako mukazi kuva mufumbo, kubanga nkimanyi tuli mu nsobi. Kugamba ekyo mwagala mukimanyi mulina okubeera mu bufumbo, mwekaza bwekaza. Omukazi olina kubeera mu bufumbo bwa musajja. Byagana buganyi, mikisa mibi ki, bulunkulu biki, ne Bugezigezi, kuyomba. Kuyomba, butagala buteefaako, bukyafu. Ebyo byonna saagala kungatta na musajja ne bikulema noga wayi kambeere nze kakulwa emirembe. Naye ekituufu okimanyi myaka gy'olimu 30. Abakazi mwenna abali eyo mukitegedde, mwekaza bwekaza nga muwoza omusajja yampisa bubi, naye nga naawe okimanyi. Nze kasanga nno tolina musajja, ne woba oyogera kisiwuliriza. Kwegamba towuliriza, tolina budde. Sirina budde nze, ne woba ogamba ki. Ama abakazi bano. Nze kali kali nze olaba nze ne bwe mba mpangisa, sipangisa ku nyumba za single mother, simanyi za nakyeyombekedde, sizipangisaako. Baba n'obusungu abo. Eyagala mukyala nga mufumbo. Ye nga bbaawe waali ne simanyi musajja mukazi bandirodi wange mukazi we yanoba, nze sizibeera kuyawo nga saazitegedde. Saakutegedde, naye wentegeerera wensengukira. Eh, kugamba oli bw'abaire n'omukyala we n'obusungu, abantu abatali bafumbo babeera n'obusungu obw'obuzaaliranwa. Bw'alaba kapo esanyuse agivuga. Anyiiga. Walaba musingo maaza munne nga afumbiddwa nga tandika omugamba yazaalako. Anti amulese mu kyovu. Baba baagala bavumirira obufumbo. Obufumbo obumazi, obufumbo, naye ng'ekituufu akimanyi, naye yennyini mu ssaala ze bwadde waka baasaba bufumbo. Kama Katonda mpa omusajja afumbirire. Omusajja abakulungi, njagala musajja ntegeera, njagala, naye bw'alaba oli nga yafumbirwa nga tagamba mbu, nga tagamba oyo bamuloga, obufumbo, obufumbo, obufumbo si mazzi, si gwe wafuna embwa, obufumbo bulungi. Olaba tugenda mu kalulu, kifo ky'okugenda bakwanjula oba okuba embaga oyawukanye, ate n'ojja n'otusaba akalulu, neera nze mba musiru okakuwa. Kwegamba abantu yandibadde akolawo ekitiisa n'ayanjula. Abantu tulabireko, kubanga parliament tolina kyogenda kukola, ekyo kituufu tebalina kye bagenda kukola. Katulabire ku kino. Nti ajanjudde, kati katumwongere akalulu agende akole embaga wali. Naye ate tugenda mu kalulu oyawukanye n'ebbaawo, ate omala ogamba ate mwerangire ebinene, mwerangidde ebiriru, maye mpa akalulu n'abakulonda nabo basiru. Nze sironda bantu bwe batyo, mala kulaba famire gy'ovaamu. Kati nga Munyaga oyo osobola omuwa akalulu ne mufiirako. Mwami w'abakyala, mukazi we waali Lusaniya lwerwo, bakazi biki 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 biki, Common Man's Party. Awo bwe batyo abantu abo abafu olaba nti famire eri wamu. Muhammad Nsereko abo awasa bwazzaako oyo oyo muwa akulaganaga nti temufaayo omwaka lwomayo osanga newanga ajja kujja obeera mugumu n'omwongera. Nemwe abantu mwe nga muli bazibu, abalonzi nga muli bazibu, nga mbadde sinakitegeera. Ebyo bye tusinziirako okulonda, omuntu ng'agudde mu kalulu n'obuuza ebimusudde okuba obulungi, ng'olabika bulungi, ng'oli mulungi, kikuweesa. Koza nene gwe bawadde kaadi enansana. Abenansana sibamanyi, nali mpagira. Omanyi Zambaali mugenda mubuuza omukyala we siwe bituufu. Siyinza londa Zambaali. Tulage famire, tulage omukazi. Kali nga nva wano nga mpa Lubongo ye akalulu, manyi ki nti siranga ku baana be, siranga ku kati ate sewo gundi onani leader of the opposition ya Senyonyi. Senyonyi ate oyo nkamuwa. Mukyala yali mufumbo. Agenda mu kalulu n'awasa n'azaala abaana, famire bweri etalire Era kigenda famire asobola ogikuuma, oyo nkamuwa. Amanyi n'omutukubira ddala n'amugamba, maama nkyali mu wano bakyali abo bwe batyawo betulondera ddala abo. Amutukubira ddala. Omanyi ekyanjagaza Bebe Cool ennyo kubanga ayagala mukazi we. Jasi mba neteeka mu kafaananyi edda, nga neteeka mu kafaananyi nga ngamba olunaku lumu yafuna omusajja alinga Bebe, ne neerimbira awo olw'okuba wagira ayagala nnyo Zuwena, bawa Zuwena saba omuze okweyita bbawo omuntu ng'oli celeb, kino kizi kyali kyaba Si kyangu nkuba bwolaba gundi Lil Pazo bwe yavayo naga kangende wabewo omukyala wange. Omanyi saba okwe abakyala mulina okuwa abasajja ekitiibwa nno omusajja N'abasajja nabo bawa abakyala. N'azukukira ku ludda olulungi n'agamba nno nze nno tulina omusajja okugenda ewammwe. Nze olaba siri mbufumbo ne sironda atali mufumbo, sikuwa kalulu kange kugira nga oli mwana muto. Kati nga kano ng'ono kyakiiru ono omwana we naye nyadde njagala yesimbewo e Kampala, muwa akalulu. Lwaki ayinza obuteesimba, yandize ku independent n'abakuba abo bonna Kampala Central. Oyo mumuwa. Kubanga oyo mutwala mu kifaananyi ng'ekyomwana akyali ku university akyasoma. Oyo muwa, naye mbu nina emyaka 35 nzize ndi single, ngenda kubakiikirira, ogenda kiikirira ani ng'oli single? Ani tufuneyo posi y'aba single mother obakiikirire, oba abaliko obulemu ku bitundu byekyama obakiikirire, naye ate ogenda kiikirira ffe abalamu? Nedda, tujja londa bafumbo, famire y'abantu bana. Famire y'abantu bana ekulemeredde, oyagala kukiikirira constituency Mukama. namba. Naye nange ndowooza mubeere ni mugamba naye omusajja ono Nze njagala nnyo abakazi ova mu bufumbo n'odda mbulala, naye ng'oli mu bufumbo bw'oba omanyi olina political career gy'ogoba, fuba okulaba nga ky'osooka mu nsi kutereeza famire gy'ovaamu, naye tolina famire, tolina musajja, tetulina musajja n'omu gwe twamanyi. Oluusi tulaba baana, oluusi abamu omusajja aze n'akayanira omwana ate n'omulala amukayanidde. Tomanyi taata b'abaana batuufu. Ate mbw'oyagala kwesimba, bawa oli yakusabudde, oli yakulumye, ate ebintu ebimu temulina kwesimba, mukole ebirala, beera beera muyimbi, tetujja kufaako, kola ky'oyagala. Naye ozze kukulembera bantu, abantu ogenda okukulembera mulimu abakazi, mulimu abasajja, ama omugutu yenna yategeera ekisinga kyona kyona kyonna obwongo bw'olina okufuna okufuga eggwanga oba okufuga constituency birina kuva waka, olina kuva waka olina kuba ng'oli kyakulabirako. Naye ovudde waka teri musajja, omaze emyezi 4 tofuna sex, mbw'oyagala tukulembera, ani ajja okulonda? Abantu basesa. Kale bakola sente bazibba. Amaze emyezi 6 tafuna sex, agenze palamenti alinyize. Lwaki abasirikale babeera bakambwe? Avaayo n'akuba omuntu, basitavinga abeereyo mu nkambi simanya biki biki, n'avaayo n'akuba omugo n'agukukiika. Naye omuntu eyavudde ewaka ng'oli MP kyolaba bamusanyufu. Bobi Wine basobola omukuba ne bamukuba, naye n'avaayo nga musanyufu. Ava ewaka ne bamusanyukira n'abakuba baana be nga badduka, n'agenda ne yeegatta n'akomawo nga musanyufu, ne baba bamutigomya. Kyogamba byebireeta obuzibu ewamu. Eyo pulogulaamu namba nkubuulidde. Amaanyi g'ekyo ekintu kyagenda wala. Obusungu omanyi babeera nabo bakadaama, obusungu gamba babugjawo ne bavuma. Kati olaba bakadaama bavumye Calvin ne baabwe n'embadiye, naye nga bambi balaba kikazi kyattu kituulaawo. Kati aba alaba vidiyo ya Calvin ng'akwata mukazi we, kati ng'akubamu akafaananyi, bagenda kuba bamale beegatte, ye nga akyalinayo emyaka 2 nga teyeegatta, ng'atyako kikombe ng'avuma. Lwaki abaana abo babeera bakambwe nnyo nga bali ku kyeyo? Obusungu buvaawo. Kale sigenda kulonda single mother bwagenda akiikirira abakyala b'e Kampala. Omala emyaka emyezi 7 tofunye sex, obusungu buli ku ggwe, buli kimu kiri ku ggwe. Nze mbu nkulonda onkiikirire, tetujja balonda, teri kalulu awo. Mukama, aha, kalulu tugenda kawa. Atali mufumbo. Hajati Amisa, minisita wa Kampala. Ani bbaawe mufumbo? Hajati sha twawe twala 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 ate minsa wuwo. Waliwo n'abalala, si bebo bokka. Fe aba Common Man's Party tetulinayo MP. Temulina? Tulina MP banange Munyagwa mpa ogwogezi. Ba MP baffe tetumanyi gye bali. Tuli eno tukuba kikopo, tetumanyi ani wasimbyeyo emakindye, kubanga njagala tandika muwagira. Munyaga gwasongako ntandika omukubira campaign. Tumirako maama waffe, Honorable MP, woman MP owe Kibaale. Twagaliza birungi. Eyewammwe Kibaale? Ah, naye maama waffe. Yani erinnya lye alinamu kasente? Ate waliwo MP atalina ssente, bagaana bugaanyi. Gye bali abatalina. Bagaana bugaanyi zijjayo naye. Ba MP ba NUP bonna abasinga baavu. Nedda, gwe towulira abasajja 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 gondi yagambye nti abalonzi b'e Wakiso bwe baali baagoba dda Honorable Seggona, kaadi bagenze ogimuma, naye nga abo abalonzi baamugoba dda, bwe bagamba mukodo. Mukodo esooka. Kati nze kankubuye, Seggona mukodo n'ekitundu kyennyini, kubanga nze waffe gyensula Seggona ye MP waayo. Naye nagenda okitegeera, nkitegedde kati nga bamumye kaadi. Emyaka yonna gye mmazeeyo tebamumanyi. Ye agyewulira, ndowooza lowooza okusoma kwe tulya. Amanyi amanyi nnyo. Ate bannange, Mukama Katonda yayambye omusajja oyo ne bamuma kaadi ya NUP. Naye ng'ajja kubwanamunigina. Tagenda kuyitamu, nze nkubuulidde. Tagenda kuyitamu. Ojjukira wano ng'asoya Kibalama ebibuuzo, ng'akimanyi bulungi ekibiina kyali kya Kibalama, naye yamusoya ebibuuzo. Kati ekibiina kye yali alwanirira bamumye. Katonda oyo ye Katonda. Eno ensi yassaako bweti. Kati agenda kuddayo, kati agenda kudda ku ludda lwa Kibalama. Bamaze jasoya ne bamuwaanaawo ne bamuwaanaawo. Balwa mu constituency abo abantu batekugamba nti ba owninga constituency eyo. Nze buli muntu yenna awezezza emyaka 10 gy'abadde, bannange, muvotinge that man oba that woman out. Si wa opposition, si wa M, si wa NRM, si yenna yenna, abalala balyeko, kubanga parliament kulya. Mugenzi Kato Lubwama yakyogera. Eh, yakyogera kyolaba akalulu. N'agamba nti munaaye munonde ngende ngende ndyeko. Naye ogwokubiri yajja n'agamba atya? Olaba oyo agyewulira, oyo omusajja oyo Seggona oyo alinga Namboozi, abo babiri bagyewulira, balinga bagamba nti constituency bazino. Omanyi mbadde ngenda kyewunya olwaleero ng'ovudde wano nga toyogedde ku Nambooze. Nambooze javaayo wakiri oweerera omwana wa Mama Zaabu, kubanga school fees ew'empewo yaleeta obuzibu. Bayizawo omukazi namuvaako kubanga nasoma nemmala, naye ekimunumisa kwefuula nti yasinga yategeerayo yekka, ate ng'avuganya Museveni. Bwe katebe kamuwe kati ka constituency toyagala kavaamu naye ovuma omuntu akutte entebe entebe y'ensi yonna yo oyagala aveeyo bwe nga akakobe kati kakulemye okuvaako hmm. Nange obusibu kati waliyo kugundi waffe yakayanira ebyobufuzi bino leka si bya bwenkanya oba hmm, kati waliwo tebe naye ye yakayanira entebe ng'ayagala okusika just kuba kukulira kika eki hey. Abantu nga bibiri hey. Naye ng'olaba afiirawo ayagala akikuli naye kati Museveni bw'atambula akulira eggwanga lyonna ng'omuvuma naye gwe just oyagala kufuuka kufuna busika naye ofiirawo olaba ebyo Museveni byakola singa ffenna bwetuliyo singa naffe byetukola naye lwakuba tetuliiyo hmm. Naye singa gyetuli singa eh, ffenna tukola ebyo ng'otuddewo maama entebe teviikamu oli aba alina bizinesi nga muli ku bizinesi y'emu atundira wano enkoko naawe otundira wali enkoko naye n'afuna eddagala erisengukalawo bonna n'abasengula bizinesi ne zigwa n'asigalawo omu n'omusanga nga agamba Museveni nakyemalira nga ye bamuyite kiki ye bamuyite ki nga buli gwosanze ah, osengula buli muntu alina edduuka ku kyalo okweyagaliza kya buntu ebintu bino osooka olaba bino ebintu byetuvuma kyebaba bagamba nti teekawo ekintu olage abantu kiki kyolina okola naye tovumirira tovumirira abantu nze banabafuzi kintu kimu kyokka kyembanenyako kweraga nti bategeera nnyo ng'oli talina kyakola ate olumala bo bennyini nabo ne bakola ebyoli tetujja sukka wano ndowooza tubaagala nnyo mwebale nnyo omugagga omu gw'otumira nga tetunnabasukka nsooka otumireyo owwo sirinayo bagagga tumira gw'osinga okwagala gwensinga okwagala hmm. tumiddeyo bawala bange babiri omu zaabu omulala feeza mbaagala nnyo baana bange hmm, nange mbatumidde bali kusoma tebajja kukulaba otawanira bwereere ntumiddeko banabyabufuzi mwenna nti tubaagaliza birungi be naye bwe muba mutuuse mutuwe ku kasente naffe oluseeke lukuba miisi naye banaye nze nali mayo olina connection tolinayo omuntu gwetusobola simbamu luseke ne bwatuwayo miliyoni nga bbiri bbiri simala ne tumukubira olusi kampeni zigenda kuwanga tetulina kyetufunyeewo funa kyokola ofuna baako kyokola kampeni zigenda tetulina ketwafunye amamunyakwayo gyoli kutumiddeko common man's party mm. Beere bulungi mweraba yaffe nna tulina lusente sifunanga nako lusaniya kati oba ffenna tugenda kulyaki.